ku stage eno nkusaba osharinge video eno ne guluno nkusabye ogisharinge ogiweko munno. Abangi muwulira muweddemu amaanyi olw'ebyo Museveni byatukola. Abangi muwulira nga mwabise mulaba revolution teggwa. Abangi muwulira mwagala kulumba. Naye kye mbagamba ekintu kimu, this is a message of hope. Mulaba bino. Toggwamu maanyi. Toggwamu maanyi. Museveni alina emmundu. Yes. Museveni alina basement gyatwala bannaffe n'abatulugunya. Yes. Museveni alina miji, alina buli kyakulwanyisa. Yes. Muna Uganda toggwamu maanyi. Nkubuulira kino, revolution egenda kugguka and it is very soon. Nkidamu, it is very soon. Museveni alina option bbiri zalina era njagala muzeetegereze nnyo. Alina option bbiri. Esooka alina okukkiriza tumukube protest vote. Alina okukkiriza tumukube protest vote. Option esooka. Option ey'okubiri, Museveni alina okubba akalulu ako. Oba si kyekyo wano bigwa mu bintu bibiri, oba gyakwate His Excellency Kyagulanyi amusibe. Ekyo eky'okumukwata okumusiba n'okubba akalulu kitegeeza nti alonze force. Oba si kyekyo agenda kukkiriza tumukuba akalulu agende. Munnayuganda nakugamba revolution eno ya bulumi. Kubanga omuntu akukola ekintu ng'owuli osobola omugwira ofaafaagane naye. Ne tulina amateeka agatusiba mu eno revolution. Gwe awakanya byenkugamba njagala owulirize kino. Video eno ya nnaku tweyongereyo. Okwematiza ogenda kutuwamba nafuye otuswaze nga bwewavudde onogamba nti Eddy Lutwe yakaabye naffe tuli mukaaba. Tetukaaba lwa bunafu naye tukaaba kuba kyetulina okukola tusobola kikola kuba tugoberera amateeka. Twekyawa da mwozi tetwekyawa da naye okumanya oli munafu nnyo yegwejje nakyasinza okuba omunafu mu nsi yonna. Towamba abantu newenyumiriza nemukuba tulugunya kitegeeza toli jeno kubanga amateeka g'obujasi okutulugunya toli jeno just onyumirwa bunyumirwa kubanga taatawo yakuzaala nofuuka DNA jeno. Naye tujja kudifeatinga bwempozi, tujja kudifeatinga kitaawo, tujja kudifeatinga family yo. Ate tetugenda koma bukomi bagambako, but we shall make sure you are buried at sea. Tulina amateeka agatufuga. Tugalina. Nzize nkibagamba ekintu kino. Kitugoberera amateeka abiri. Museveni agamenye gonna agamazeeyo. Tetunnamenyako wadde. Amateeka gano gatukwata. Naye very soon oyo fala ne family ye, we shall make sure they are buried at sea. Tujja kakasa nti emirambo gyabwe ne family zaabwe tegirabikako ne history tali bajjukira nti agamalaalo we walina kyemalira ne family yatulugunya abantu. Ate mbakakasa ne walidduka wa tugenda kubaleeta. Nkidamu Museveni ne family ne we balidduka wa tugenda kubafuna. Kuba eno revolution gye tulimu, it is an international revolution. Eno tagirabangako. Okitegeera? Democracy and human rights ge mateeka gatukutte. Naye ng'ate mbakakasa, we have strong forces eziri mabega ga kino ekintu. Okitegeera ekintu ekyo? Essaawa eno kyali mu kukola nakyemalira. Nti byonna byonna bye tubadde tulina okuprovinga atuyambyeko, ye n'abyeprovingira. Amaze okukakasa ensi kikyali. Kati ensi emutegedde. Then ensi emanyi bannayuganda ki kye badiiringa nakyo. Ekyo kye twali twagala kubanga tubadde twagala tulaga ensi mu kusooka wano okujja okuchallenginga amateeka gano aga democracy and human rights. Twali twagala twambule nakyemaliro n'ekikookolo kyali yeekwese. Kyali yeekwesemu nga yeefuula democrat nti yagoberera amateeka ne rule of law. Tusooke tukimwambule, we tumala okukimwambula ensi etegeere kikyali tufaafaagane nayo. The world is watching. Nkidamu gwe munnayuganda aweddemu amaanyi ensi eyimiridde naawe. Teri nsonga lwaki oggwamu amaanyi, wabula just amateeka gano ge gatukutte. Naye nkukakasa olunaku lwe tugenda okulumba Museveni ne Muhoozi, ensi yonna egenda kubeera ku sayidi yaffe. Museveni tasinga nsi maanyi, tagisinga. Ayina emmundu, ayina miji, ayina buli kimu. Munnayuganda kwata ekipande. Nkiddamu kwata ekipande. Naawe w'essimu agikutte, nyweza essimu. Kamera ky'ekyokulwanyisa kyaffe.
but one day mugenda kulaba ebibala bigenda okuva mu kamera eyo n'ekipande kino ky'okwata tokoowa omusiru oyo bamaze bagoba muki baba America esazizaamu contract zonna Uganda zebadde erina nayo ne Kenya ne Tanzania ensi bina mwemu bazisazizaamu contract yazo zonna luli contract zino mbadde nganzi bagamba bugambi nti bamugobye mu AMISOM bamugobye mu MONUSCO bamugobye Sudan bamugobye eno kiri official ne gundi bamaze gisayininga endagaano Uganda egobeddwa kitegeeza ki ezo sente tekyali kiva kuki kwate ekipande nkugambye tolina muntu kwate ekipande kolanga bano banafa abe UK bategese okwekalakaasa genda nabagamba policies ze twayitamu za Bungereza na America ebintu bwe bitwe bigwawo mu gwanga lya America ne Bungereza bwe muna Uganda sanyuka wabula buli omulaba nga anyigiriza mu Nansi nakola ebyo bikolobero byakola era sanyuka kubanga ogamba mukama webale tibulijjo twagala okuprovinga otuyambyeko yeke nyini yali mu kutugondeza revolution eno naye nkugambye ayina amapesa abiri aidha ayina okukkiriza tumutwali paka mu protest vote tujimukube atuwe entebe oba si kyekyo akwate his excellency Kyagulanyi nga bamuwana wana oyo amukwate okitegeera kubanga nabagamba zino revolution always zitambulira kuba revolution leader bweziti kwebere stage nze kwetunulira bweti okitegeera ekintu ekyo webajja ne bakwata shama niwe tabasipaka gwe kikyokola mpostinga mu ntambuze international mulagensi onofala kikyali nti n'omuntu avaayo okwogera onajja n'amugira aba akoze eki aba alinyiridde human rights wabula ate bikyukamu ku revolution leader ne wali mu protest vote bikyukamu kubanga eyo democratic avenue oba it is a national cause etya his excellency Kyagulanyi is a national cause ali ku national importance kwali akalu it is a national importance wabula nzobe ogenda proving ensi human rights tetulina freedom of speech yensonga lwaki kati kunze kizibu nnyo okusparkinga revolution eno dani ekintu ekiri ku national cause muna Uganda protestive vote wetulaga era tugenda jiiga bulungi tugikozesa tutya kubanga abantu abasinga batunulidde 2026 ne protestive vote etunuliddeeyo nedda wenabe etuuseeyo tugenda paka nayo ne luno oluguudo luwanvu olwatandika ng'ennaku z'omwezi 2 kubanga ono fala buli kintu kyakola ebeera spark naye bannayuganda tunabeera mobilized and sensitized bulungi kumanya spark zino tuzikozeseza tutya okitegeera batwetaaga tusiguleyo system ne system ono tugenda gisigula nga tuyita mu democracy ne human rights ge mateeka abiri agatukutte okulaga oyo fala nti twakoowadda singa twamulaga dda fire naye kyenkusaba tokowa gwawanika ekipande we shall get there slowly by slowly we shall get there ekyo nkibakakasa bingi bwe byali biriwo bingi bye tujjeewo wetwali si wetuli ate nga wetulaga kumpi nnyo n'okuva gye tuvudde oyo abamalamu amaanyi buli kaseera ebyo byonna byakola byakuba malamu maanyi naye tokowa mwana wa maama tova ku ssimu yo tokowa kwata kipande mbakakasa ekipande n'essimu bigenda kujjako ow'emmundu kamalize ne kasinali akabadde Kongo Tshisekedi government number yabadde na buli kyakulwanyisa yabadde akirina naye teyakijjeeyo yabadde alina okuddayo mu foreign policy zino era bwetwogerera leero Kagame takyalina nnyindo ye gy'ateeka mu kamwa mu nsi gye bayita Kongo tagirina kitegeera ekintu ekyo tagirina era abagagga babiri bayingidde dda tugenda boogerako olunaku olw'enkya abayingidde eggwanga lya Kongo okitegeera ekintu ekyo tugenda boogerako naye nti emmundu tezigasizza ne Museveni ne basement ze tezigenda kumugasa time is coming organize mobilize sensitize mwetegeke we are going to reclaim our country back ekyo nkibabuulira tugenda kukozesa ebipande bino paka ku lunaku olusembayo nkiddamu tugenda kukozesa ebipande bino paka ku lunaku olusembayo ebipande bino bigenda kujjako Museveni nkiddamu wandika ekipande kyo kitereke mu njuyo wandika ekipande kyo okitereke mu njuyo olunaku lugenda kutuuka ogenda kujjayo ekipande ekyo ng'oli presenting ekyo ekikulu buli bulumi Museveni bwakutuusaako buwandike ku kipande obutereke omanye mu family yange ninamu abaana bameka nti bwe bati buli mwana muwandikire ekipande time ti ebipande byo tugenda bijjayo bigenda kujjako Museveni